Eno ye programu Jala. I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide? I can open your eyes. Tomorrow never comes. Tukusanyukidde nnyo munaffe gwe ali ku mpewo za Bukedde TV. Amanya nze Frank Best olunaku lwa leero, olunaku lwa baraza. Tubakulisayo nnyo mwena mwena abava mu kakkalabya emirimu. Ate ne tubeebaza n'okutwala abaana ku masomero mu budde. Mwebale nnyo kye mwakoze ekyamaanyi nnyo nnyo nnyo. Tuli mu programu Ujala, ndi ne munnange. Maggie Anna, tubaniriza Areba Ujala. Bana ndoza wiki gye tuyingidde abasinga mu kitegeera. Wiki eno erimu kyamaanyi. Pinji, gwerindirira. Kyekirimu ekyamaanyi. Frank, nindirira nsaagala kukola kikujjula bitakoze eki? Osumulula nsuna. Mwebale nnyo. Bana tubaagala nnyo nga bulijjo. Mwebale kwekumira ku programu ya Mujala, mwebale kwekumira ku Bukedde TV 1. Tubaagala nnyo nga bulijjo. Yes. Olunaku olwaleero olunaku lwa baraza ate nga bulijjo. Ujala gwe agitandise leero ebeerawo ku lunaku lw'ebbalaza olw'okubiri n'olwokuna essaawa mukaaga n'ekitundu ez'ekiro. Naye olunaku olwaleero ekyenjawulo ekirubeeramu nti tusoosootola ekijja ekipya ku topics zaffe ennyingi ennyo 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 z'oyina okubaako ky'oyigiramu ne kiba nga kikutwala mu maaso wamu ggwe n'omwagalwawo. Otherwise today bwe tuba tetunnasoosootola ate twejjukanyamukko katini kubyabaddewo ewedde ndowooza ekyo mukimanyi era nga bye tutera okuba nabyo tuba tuyita mu mabaluwa naye nga tetunayita mu mabaluwa gammwe tusooka ne tubeebaza mwebale nnyo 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 amaanyi ge mutaddemu n'obwagazi ne mubanga buli kaseera muweereza messages ne tubeebaza okulonda omukutu guno ne mugubeerangako ne tubeebaza otukubira amasimu ne tubeebaza okuba nti nno ennaku zino waliwo enjawulo mu bintu by'amapenzi. Therefore, right now tugenda kuba tutandika messages ezitujjukanya ku mulamwa gwaffe. Tugenda sooka omukyalo n'atujjukiza omulamwa gwaffe gwe twabaddeko, then tuyingire mu messages straight away. Okay, abalabi ba Ujala, omulamwa gwaffe ogwa last week gwali kugamba ku bakyala abafumbibwa amina embuto zaaba ni abalala azitali ezaabo gye muba mukoze ki mumalya gye muba mulaze. Bwe weetikka olubuto lw'oli si lwono gy'olaze wabula lw'oli gy'ovudde nga toliiko nsonyi maama. Okay, so ekyo ne kituwa ekirowoozo ekigaa nti ndowooza ke kadde tubakooneko ate tubagambeko osanga nammwe mwekyuse mubeera nga mudda mu mbeera entuufu. Kikwasa ensonyi mu butuufu omwami okukuba okukkiriza okukuba ekidaala naye nga gwe gwatwala tosaana kidaala kye. So muwulire obubaka w'abantu ate tubeere nga tweyongerayo ne programu yaffe. Okay, kati sooke ne Nakimbo wa Ted agamba nti Maggie akambuwadde ham. Okambuwadde olabika byobagamba no Maggie takambuwadde. Bwe bagamba Maggie ne Frank baba bamugambidde naye tubabuulira ebintu eby'amazima. Otherwise nsi tegenda kyuka. Olwebyo bye mukola naffe ne tuwulira muli obusungu. Nga tunyoleddwa. Nga tunyolwa. Ne tugamba ye tukoze tutya okuba nga twekyusaamu. Ne tugamba katubawe messages oba obubaka obuva mitwe gya ffe mubazimbe mu abalabi ba Ujala. Okay, tukwetondera olwa Maggie nange okuba nti tukambwaddemu ne tukutte ku kiwundu so oyina okugumiikiriza obulumi obwo. Message eddako egamba kyawe. Message eddako ebirungi Margaret. Abawujjazi bannange, hi, I love you all. Ha, naye amazima waliwo ekisukka abawala beewale okugattika abasajja ate bamatire n'ekyo kye baba bakoze eki kye baba balina. Okay. Ono ye Paninga Mutwalibu. Nange omukazi yali ansibye olubuto naye ne mutegeera mangu ne mutta. Awusitegeddewo? Nakola ata? Ne mutta. Yali amusibye olubuto n'amutta oba n'amutta? N'amutta. Yeah. N'amutta. Naye ndowooza mulaba ebintu bino bwa gye bitutuusizza. Davido
oliotia munange DVV agambye nti at sometimes people marry without love just because that man is able to wed, and yet she promised the parents to be wedded, which is bad. Davido atuganti no olumu tufumbirwa olwokuba twasuubiza bakadde bafe okufumbirwa, kyekiri kye twayogerako naye nga tofuddeyo nfumbiddwa nfumbirwa etya nfumbiddwa ntya naye olwokuba ogenze gyeŋŋenze ŋŋenze ntya ndi sefuluringa ŋŋenda mumakagano ndi bulungi. Ogenze maka g'omusajja akuwasizza naye ng'ebituufu ogenze n'olubuto. Derek Patrick Poor n'agamba nti nno thanks for the show, webale nnyo okusiima munaye Derek. So bwe tutyo bwe tuli. Okay, ono ye Fred Katurebe batukozesa nnyo ebitagasa biddiko bakyusa kumpisa oba abaami oba abakyala. Ani ayogedde? Fred. Kati ya ubuga wabashara. Tewainza kuwa bami. Bambi mweddeko. Mweddeko. Abachara. Chituruma. Kati ya soko lindeko. Nsebiye na ani abajirete. Abajirete domu chalo jiko. Antu wano chetuogira kutuogira kubachara. Abajambu fumbo ni mbuto nga siza. Nga siza mwiki. So mtu koze sanyo. Yes. Na ya ati wani ababa koze sizi nsubi. Eni mabegenu ya chitandikila. Ntino mwe abami. Go dide magi aginda mfumbo. No mulimba limba. Ne mulimba nachi. Nevi gambo. Yaba deta ya gala. Thanks for the show. I'm in Qatar, Bambi. Abe Qatar mbatumideko. But I love your show, guys. Bambi na fetu kwa gala gowe Qatar. Still one love. Like any other mwagalenga omuntu omu era manyage ye Yasin Bore Bogere agambye atya agambye ayagala nnyo show ya fe alikata wali watulabira era mwebale nnyo okuweereza ab'emikwano one love like the other na ye Bogere wali ekata one love tedi omuntu franka ayagala nnyo ekintu ekyo. One love. Do you know what it means? Okwagala okwanna maddala. Okwagala okwanna maddala nga ndi ku muntu yomu. Kugamba nga sigamba nti Frank ogaba omukwano gwange. Ogabiriza. Bwe wakoona. Lwaki sigwa magiika? Ani atakyetaaga? Twala eri obuuso. Ono ye Lilian Maha. Eh. Mwebale kwereza baswiti. Ngamba mwali funyeyo olunaku lumu nga lwa messages nga buli omu aweereza bw'aba alina kyayagala okwebuuza oba ekimulemeredde kuba waliwo ebitutuukako nga twetaaga okuwabulwa essaawa eyo. Thanks. Lilian katisuubire bakama baffe bawulidde. Munafe ate ye Ruchamzi Bashir agambye nti nno mwebale okuweereza ekyo kiva ku bazadde okufumbiza abaana baabwe abaami oba abasajja be bateetaaga oba be bataagala. Forcefully marriages. Aniyo Frank. Ono bamuyise Bashir Ruchamzi. Bashir. Ayogere ku kintu kyekimu kitwayogerako. Akonye watuufu ku saidiyo. Akonye watuufu. Ebintu ebyo kyekintu kinayogera Franka. N'ombuuza nti nno gwe Maggie wandyetaaze okufumbirwa omuntu gw'otayagala. Ojjukira ekyozi ekyo ng'okimbuuza. Nzijjukira bulungi. Naye nkugamba nti waliwo omuntu ye ng'ali serious. Jory. Nga kwagala. Siganye kuli okwagala nze Maggie gyendi. Kuyinza okuba nga tekuliwo. Naye ng'oli. Ye kukola ki? Nga wekuli. Era kwakamuye. Kwakamuye. Nga naye gwe Franka. Oli awo toli serious. Sola Maggie omwagala naye ogamba. Ntandika nti omuwasa. Muntu waffe gwe ali ku Bukedde TV ke kaseera naffe tuwumulema. Ate tunywe ku lwendo lw'amazzi tumale tukomewo. I can show you the world. Shining, shimmering, splendid. Tell